Looks like it's darker here. Hey! Kawenja Hussein. Somebody call police, police, hey. Police, hey. Ginger. Lino Bule Judson. Hey. Kale. Newton Butera House of Wealth. Ne Aaron Wamala House of Wealth. Tukwataganye leero olunaku lwa kutaano. Olunaku lwa mukaaga. Twagamba nyoba muli steady. Tugenda kuba tusoma ku real estate. Mpozi okubategeeza. We are so sorry we seem to have been delayed. It's never easy, but we are better off arriving here than actually not arriving at all. Lero tugenda kusharinga ku real estate era tugenda kwesaayo eddakiika just emu okulinda bonna abatannaba kujja tugende mu maaso ne lesson yaffe ya real estate. Go police, hey. Given Ellen, got so send your kulaba mukwano. Paula Chirabo, how is your good life? Ginger manager. Moses Blessed Wamala. Tukimanyi Uganda ekuwomedde okamala olw'ensonga nti kaweze okawulira. Leero tufuna kakuba Given Ellen yakutumidde. Hello. So kansubire nti oyise gwe kikwatako ajje asome. Ekyokulwisaayo omusomesa tekitegeeza nti notisi tazirina, notisi agala zikuwa n'okutama zikutame. Abadde akyazisomamu. Go police, hey. Bano basaba dance. Oli naziwa secretary atuuse obwedda yabulayo tutandike. Kakoza ddeyo tusanyuse nnyo kulaba. Paula Chirabo tusanyuse nnyo kulaba. Alfred Okello, Kazinda Emma, Kawenja Hussein, Bap BHD, Agathon Lino, Bule Judson, Big Paul byonna. Tusanyuse nnyo kubalaba. So okay, tusonyiwemu tubaddemu ne disturbance nye tukomyewo. Kansubire nti olina pen n'olupapula tugenda kusoma ku real estate. Posi definition gwe gy'omanyi eyandibadde etya real estate.
real estate ze kyengamba nti no kwe kuteekamu ssente mu by'okuzimba. Okay, so kwe kuteeka ssente mu by'okuzimba. Real estate by definition kwe kubeera n'obwannannyini ku ttaka oba ebizimbe. Okawulidde? Ownership of property in form of land or buildings. Okawulidde? Naye nga tetunaba batwala mu maaso mu real estate, twandyagadde okusooka okuyisaawo ebintu bye njagala abantu mwenna abaagala okugaggawala mubeere nga mugoberera. Ekintu ekisooka, tuli mu ggwanga nga lirina obuzibu mu nneeyisa n'enkola n'obukumpanya n'obulyake, ng'ate obulyake obusingira ddala bwekuusa mu real estate. Obulyake n'obukumpanya obusingira ddala bwekuusa ku real estate. So kyova olaba nti mwe mwenna abaagala abali mu kuwuliza ng'owuliza House of Wealth n'obeera ng'obeerawo okuyiga ku business, okuyiga ku nkola, njagala owulirize omulanga gwe njagala okuyisaawo nti teriiyo bugagga mu bubbi. Okitegeera? Teriiyo bugagga mu ki? Mu bubbi. Teriiyo bugagga mu bukumpanya. Eyo verse kyeyo eri mu Bible. Matayo 21 verse ya 33 paka ku 41. Matayo chapter 21 verse ya 33 paka 41. So Matthew chapter 21 from verse 33 to 41. Kiki ekyali awo? Sooka otuyitiremu katono. Oluvannyuma obeera otandika ne story kubeerako title. So eno title y'eyo story baali bagiyita the greedy farmhands. Greedy farmhands, oba kwegamba abalimi abaluvu. Farmhands babeera bakozi nga bakola ku farm. Farmhands babeera bakozi nga bakola ku farm. Naye bano bo baali baluvu. Kyova olaba title ya story bagiyita the greedy farmhands. Yatandikawo eti mwekyo ekiseera waliwo omwami eyali abuulira story, ng'eyo story etandika nti waliwo omusajja yali nannyini wa vineyard mwe basimba grapes, mwe bakola evinyo. Kati oyo omusajja n'asalawo okugenda alambule. Niwe yali agenda olambula yaleka eyo vineyard ye eri abasajja. Kati bwe yagenda n'ajjukira nti ye ayina amagoba ge yaleseeyo ge balina omuwa abo ba farmhands. So waaliwo omusajja yali nnyini ttaka nga lusuku nga balimirako ebibala bye bakolamu wine. So n'abirekera abalimi n'agenda akyale, siwo? So bw'agenda okukyala n'akimanya nti alina obbajjako amagoba oba ge tuyita profits. Genda maaso. Bwe yagenda n'asindikayo omukozi we eyasooka. Omukozi oyo eyasooka eyatuukayo bamukuba emiggo ne bamutta. Omwami oyo nannyini w'ettaka bwe yalaba ng'asooka takomyewo n'amagoba n'asindikayo owookubiri tebamulwisaayo, bamuttirawo. Weeraba nga n'owookubiri tadda n'asindikayo owookusatu. Owookusatu we yatuukayo
bamukuba amayinja naye Katonda n'amuyamba ye n'asigaza obulamu n'adduka. Bwe yatuuka eri n'agamba omusajja, abasajja tebagaanye okumpa amagoba ago. Omusajja kwe kugamba kansindikeyo abakozi bange abalala. Bwe yasindikayo abalala kyali kyekimu, babakuba babatta amayinja nga babatta. Kwe kulowooza nti wasindikayo omwana we bajja muwa ekitiibwa. Kwe kusindikayo omwana we, ebyo ebisajja bwe byalaba omwana ng'atuuse ne bigamba ono ye Heya agenda oba omusika wa nnyini ttaka, leka tumutte nennyini tujja mutta ettaka libeere lyaffe. Naye ng'ate bajja ne bapangisa bakolereko bukolezi. Kati mwekyo ekiseera omwana ne bamutta. Nye mwekyo ekiseera nga tulaba mu Bayibuli eyo, Matayo 21 verse ya 33 mpaka 41 nga beebuuza nti nno nalini w'ettaka watuuka ajja tukola ki? Mwekyo ekiseera nga bo beeddawo bo kennyini nti nno ajja tutwala mu kkomera, waliwo possibilities ez'otutta oba tugoba. So ekyokuyiga kyetubadde twagala okuleeta mu eyo story, it's a parable gye bayita the greedy farm hands, nga bagamba nti waliwo abasajja abaali bafunye okukolerako mu ttaka, abaali bafunye olukusa okukolerako mu ttaka, naye bwe baamala okukozesa ettaka eryo ne batandika ate okwekyusa, ne babeera nga tebaagala ddivaako, nga nennyini ttaka bw'asindikayo abantu okujja omubanjiza obusuulu batte. Naye ekyo nkirabye nnyo e Uganda nti amataka ge tugenda okwogera, kuba tugenda kwogera ku real estate leero, tugenda kwogera ku okufuna ettaka. Twandyagadde nnyo tusooke tumanye ebirimu, naye ojja kulaba nti abantu bangi omuleka ku ttaka n'omugamba alimireko lumonde bw'alima lumonde tamala. Waliwo eyo ku site gye nnina ku side zeyo ku Entebbe Road, omusajja namuwa chance kulimirawo lumonde. Bwe yatuuka n'alima lumonde, nentuuka ekiseera ne mugamba nti ngenda tandika okuzimba, ojja tuyamba bw'onoo harvestinga toddamu. Omusajja bwe yamala okuharvestinga era n'addamu n'asimba, nze bwe najja nga ntuuse okuzimba ne mugamba ne nali nkugambe togenda kuddamu kulima lumonde kuba okuzimba kutandika, n'enzijawo buli kimu. Omusajja yanneetooloola, kaakano omuzeeyi anti egyo emisiri ate gye wasenze, emisiri egyo mwabaddemu lumonde wa bbeeyi bweti. Kyova olaba mbeera njagala bwe tuba nga tugenda okwogera ku real estate, ownership of property in form of land and buildings. Njagala mukimanye nti tugenda kubeera nga tuli real, nga bw'owulira ekigambo real estate. Ffe ba landlord oba be bayita ba overlords tulina okubeera nga tuli real. Okitegeera, obeera owannamaddala, okubeera landlord oba owninga real estate, omuzannyo gubeera gukuze, gubeera tegukyetaagisaamu bugayaavu, gubeera tegukyetaagisaamu kusaagasaaga, tubeera tutereeredde ddala. So nayagadde nsooke mbabuulireko wano mu Uganda tulina tenure systems meka, kugamba nga tonnayingira kintu kya owninga ttaka, wandisoose n'omanya nti ettaka oba ekizimbe e Uganda oyinza kifunako otya obwannannyini, bigwa mu categories ki. Tulinayo
kantandike n'ettaka nze lyendiringa nalyo era lyenjagala ennyo era lye mumanyi. Ettaka eryo baliyita Milo tenor system. Milo tenor system lye ettaka abazungu bwe bajja wano ne bateesa n'abasajja abaali abakulu abaali mu Buganda ne basayininga endagaano y'Olukumi bwe basayininga endagaano y'Olukumi ne bakwata ndooza zaali ettaka eryo lyali mu square mile nga 9 ne batandika okulimenyamenyamu ne baliwaabo abasajja kwegamba yandibadde in compensation for the cooperation with the British government. Abangereza bwe bajja wano nga baagala okufuga baali baagala abantu be banaakwatagana nabo, okitegeera. Kati abo be baagamba okukwatagana nabo wano mu Buganda mu Central baakwata blocks eza square mile ne bazitemaatema ne babeera nga bazibawa, okitegeera. Era kyova olaba tekyaliyo kati muntu mu Uganda gwe bakolera kyapa kipya nga kya mailo. Ebyapa byonna ebiriwo bali mu kutemaatema ku blocks ziri ze baagaba edda, okitegeera. So eri ettaka lya square mile, ettaka bwe libeera nga lya private mile, ekyapa ekyo bwe kiba kiri mu manyago, ettaka eryo obeera olirina for eternity. Eyo ye tenor system esooka. Ettaka obeera olirina for eternity nga kwegamba ne bwofa ettaka eryo nga liri mu manyago era libeera ttaka lya mugenzi. Bayinza osalawo ne bagamba nti kaakano katulijje ku mugenzi tuliwa musikidde, n'engeri ettaka liba lyammwe lya bwannannyini. Eyo ye tenor esooka. So kitegeeza nti bw'oba oyagala okubeera n'ettaka nga liryo nga bw'olaba eno essaati yange oba engatto yange oba ekintu ekyange, kubanga omanya otya nti kikyo, bintu bisatu ebiraga nti kikyo. You can use, you can misuse, you can dispose of. Ekyo ekiraga nti kikyo. Eno egiraasi bw'eba yange, I can use nenywa ku mazzi. I can misuse, nyinza okulaba nga oba tugaye tugoba mubbi egiraasi eno gye baakolera okunywa amazzi nze n'engikasukanga ejjinja, misuse, okitegeera. Or I can dispose of, nenga why eno egiraasi alo nigimpeemu ssente so n'engitunda, okitegeera. Naye ekyo kisoboka ku private mile land. Ettaka eri erya mile erisinga obungi liri mu Central, lyagenda lyesikamuko paka nga wali ndooza waliwo kapaati aka ankole ne kapaati katoola akalina ku byapa, naye littaka eryo lya kyapa nga kubeera nga baliyita private mile. Tena eyinza okubaayo eddako wawo gye bayita freehold system, nti Ebungereza Abangereza bwe bajja wano bayagala batuteekeko batukakaatikiko engeri gye bakolamu ebintu. Ettaka erya freehold ly'ettaka nalyo lya private ownership, okitegeera. Ettaka eryo nalyo lya private ownership. Ettaka lya freehold libeera nalyo lyagala faananira ddala ng'erya mailo. Kwegamba bwe bajja wano baali baagala batuwe system yaabwe eya freehold system, kubanga Ebungereza ekintu bakikola ng'ettaka erisinga lyonna libeera lya kabaka oba crown land. Kati bwe baba baagala okuwaako ettaka eddi gwatali kabaka nga bakuwa tugambe freehold system, kati ekyo kye baleeta wano nti baddira ettaka ne batukolerayo n'ebyapa ebya freehold ng'ovudde ku bya mailo. So tuyina freehold, tuyina ne mailo. Freehold bifaananira ddala nga mailo kuba nalyo ettaka you can own it in perpetuity. Perpetuity kitegeeza nga obudde tebuggwayo, teryajja kugamba naye wayirina ettaka ng'oludde nalyo, okitegeera. So bw'ova ku ttaka eriyinza oku-owningibwa mu private mile ne freehold, wali ettaka erya customary. Ettaka lya customary liri nnyo mu northern region eyo, lyo libeera lifugibwa amateeka ga customary.
custom kuga ab'omu kitundu awo ba clan elders bebabeera balinako obwanye so bw'ogenda mu northern Uganda ojja ddira ettaka eryo teriba na byapa ttaka eryo ndowooza lye lyandibadde nga bondooza balinanga boolaba ebibanja nti bajja ne bagamba nti okuva wano paka eri lya clan leader najja n'abawaako ne mulima era okupangisa kungi nnyo mu northern region ne mu southern region ettaka lyabwe lya customary teriba na kyapa liyinza okubeera nga liri jointly owned oba nga liri owned by clan heads oba nga liri owned by particular groups of people. Ekika ekirala eky'ettaka ekiyinza okubaayo mu Uganda baliyita leasehold. Ettaka erya lease lisobola okubeera nga ettaka erya lease oyinza system eya leasing kwe kukwata ettaka gwe lyolinako obwannannyini n'oliwo omuntu akolereko okumala ebbanga eggere tayinza kuli owuninga kyapa kya lease era kyova olaba lease eyo batera ogigaba mu myaka nga 49 oba 99 tosobola keera kumakya n'ogamba lino ttaka lyange kubanga lya lease baali kupangisa. So omuntu owa bulijjo ayinza okupangisa ettaka lye, government oba authority ayinza okupangisa ettaka lyabwe oba ekitongole kiyinza okuwa lease naye gwe kimanye mbu ettaka lya lease toyinza gamba lino ttaka lyange kasita lease eggwako obeera olina okulita okitegeera. Ettaka eriyinza okubeera awo eddala lyenjagala ettaka lyenyinza okubabuulirako eddala liyinza kuba lya public land litera kubeera mu bifo ebya town mu urban nga lyo lya gavumenti. Kati ettaka eryo temuyinza kuli owuninga gavumenti eba erina byeyinza okwagala okukolerako yowejjira wegambe nati kwegamba ettaka eryo libeera teririiko bwannannyini okitegeera. So toyinza nalyo okuvaayo n'ogamba lino lyange, eryo libeera public land. Kati lwaki nkubuulira tena system ezo? Lwakubanga osobola okubeera emitala w'amayanja oba osobola okubeerako gy'oli yonna oli najja n'akusomerako ddiiro n'agamba naye waayo oyina ettaka n'ogamba nti toyina ttaka naye lwaki tugula lina ettaka lyenakufunidde wali mu kibuga wali mu kibuga. Kati wano nyinza okunoonya ettaka eryandibadde nga kati waliwo ettaka eriri gazetted nga toyinza kugenda n'oli owuninga nga gwe nannyini. Kati nga bwolaba kati olaba ettaka eryo okulimabira olaba ettaka okulimabira eryettaka toyinza kubaako na bwannannyini bwalyo, naye oyinza okujja oli n'akuguza ka portion mu mabira n'akugamba jangu ogule lino ettaka lyaffe wano tuluddewo nnyo jjajja wange biki, n'olyoka ogenda ogula ettaka mu mabira ne bakukwata n'ofiirwa ssente. So abantu abali mu kukola nga mwandiyagadde ssente zammwe bwe mumala okuzikola muzitereke mwandibadde mukimanya nti ebika by'amataka 2 byenyinza oba advising okwenyigiramu: ettaka erya private mile n'ettaka ekyapanga kya freehold system. Okitegeera. Kati gwe kitwale nti nno Samuel Wakoli agamba explain to me about freehold land titles. Ettaka bwe libanga lya private mile libeera lyeyisiza ddala nga ettaka lya freehold olw'ensonga nti you can own it in perpetuity, ng'obudde tebuggwayo ttaka liryo nga teryakugambako. Bw'obeera ne freehold title libeera liryo nga teryakugambako. So owa freehold system owa freehold abeeranga bw'olabira ddala owa mailo. Nkugambye nti baali bazze nga Uganda egenda kubeera na wano bwe bajja batusanga tugambe ne customary ettaka lyabeeranga tugambe lya Kabaka, baali bajja tusanga n'ettaka lya Kabaka, naye Abangereza abo
bwe bajja ne baleeta system, bwe baleeta system baleeta system ya freehold nti ewaabwe nayo gyeri ekola. Ne freehold system ewe bagireeta bayagala ate bakutula eddiiru ne bana abasajja abaali bakola mu Buganda ne babasuubiza square mile. Kati bwe babasuubiza ezo ze square mile ne baleetayo system y'ettaka endala gye tuyita private mile. Okitegeera? So ettaka lyonna ery'obwannannyini lyandibadde nga litambulira mu freehold system. Okitegeera? Naye lwakuba baakwata agataka ga blocks aganene ne bagawa bali abasajja mu ndagaano y'Olukumi ne tufunayo system endala eya private mile. So mbadde njagala obeere nga buli lw'obeera nga weenyigira mu kwagala okugula amataka. Ebibanja byandibadde birungi naye kwegamba okubeerako n'ekibanja babeera nga abakuliisinze. Okitegeera? Muyinza okukeera ku makya nyini kibanja n'aga nti nina idea endala ey'okukolera wano aba yakupangisiza. So olumala okubitegeera kwegamba saze be explaining exhaustively, saze be explain kwegamba it's not a land lesson. House of Wealth tusomesa business, tusomesa the business element. So lwakuba tuyinamu business element mu real estate kyova olaba njagadde nkuhitingeko katono. Kati nandiyagadde nti bw'obeera ogamba nti oyagala kugula ttaka obeere ng'okimanyi nti ettaka lye nandiguze tena kyetusomanga tenure, tenure. So tuina milo, tuina freehold, tuina leasehold, tuina customary, tuina ne public land. Kansubire nti ekyo kitegerekese bulungi. So bw'oba oyagala ggula lya bwannannyini nga teryajja kunyeenya nako na yadde. Bw'oba oyagala bwannannyini nga teryajja na kunyeenyaako wadde. Amataka gali abiri. Private mile ekika ekyo n'ekya freehold. Byebika nga bw'ogula teryakunyeenya. Bw'ogenda mu customary ba clan leaders oba family emu nnyini lyo ebejja kunyeenya. Bw'ogenda mu leasehold n'opangisa mu leasehold ne bakuwa emyaka 49 oba 99 bwe giggwako bakunyeenya. Bw'ogenda mu public land government ekunyeenya. So njagala obeere ng'okitegeera nti bw'oba oyagala okuyingira mu real estate, ng'oyagala okuyingira mu real estate, ownership of property in form of land and buildings, wandifubye nnyo okulaba nti oyingiramu biri ebika ebibiri ebya private mile ne freehold. Ng'ekyapa bwe bakikuleetera ofuba olaba kya private mile oba freehold, n'obeera ng'omanya nti by'olina bigenda bibyo. Kakozaddeyo abuuziza nti tell us more about land titles issued by Buganda Land Board. Tell us more about land titles issued by Buganda Land Board. Under what category do they fall? Ebyapa ndowooza ebiva mu Buganda ery'ettaka lya Kabaka. So terisobola ba freehold, terisobola kuba mile. Ettaka lya Kabaka balina kuba dikuwa mu format ya leasehold. Nyiza okwongera okukikolako research naye nga engeri gye kiri nti nno ettaka eryo toyinza kulifunako bwannannyini ne bwakuba ekyo ekyapa bakuwa just document kubeera nga balina system eraga babeera baagala babeere ne system eraga nti oyo Newton Buteera batumanyi ono ye taata we kwegaba bagezaako okukiorganizinga kye bava bakireetera document naye nga bwe bakuwa ekyapa mu Buganda tekifuula nti ttaka liryo. Tena ziri bbiri zokka ezikuwa obwannannyini ku ttaka, obwannannyini nga liryo. Okitegeera? Tena ziri bbiri, freehold na private mile. So oli ne bwajja ng'akuguzanga transaction ya kyapa kya Buganda. Actually ettaka Buganda lyebeekuwa liba lya leasehold. Buganda eyinza okukeera enkya neta renewing lease eyo kweyo block.
baba bakupangisizaawo kyova olaba mubeera musasula obusuulu mwabagenda ne mufuna ettaka tugambe eryakabaka mubeera musigala mukyamuwa obusuulu yabeera landlord yabeera overlord musigala mukyamuwa obusuulu naye ettaka ery'obutawa busuulu private milo na freehold you own it in perpetuity. Awo mbadde njagala vaawo wabaddewo just obubuuzo. Alfred Okera agamba I have customary land, how can I secure it? How can you secure kikozeseza mu luzungu ng'otegeeza to get it oba okuli protectinga. Customary land toyinza kera enkya n'ogaa nti liryo. Customary land nago eribeera bannyini lyo babeera ba clan leaders oba babeera ba clan leaders oba ziba particular groups. Okay, so Jen Nansuruga kyangamba talk about private milo. Private milo na mwogeddeko dda ne nkugamba nti nno ekiriisa milo kiva lwakuba nti Abangereza bwe bajja wano ne bakuba ddiiru. Baagaba milo ndooza ziringa 9 wano mu Buganda wonna ne bayitako eyo Mwankole ne bayitako ne mu Bunyolo. So ettaka eryo bwe baaligabira bali abasajja mu 1900 ne bakuliyetingayo tenure system. Kuba ettaka eryo lyali ddene ne bakuliyetingayo tenure system gye bayita milo kubanga baabawa square milo oba okitegedde. So mwababuuza erya Buganda eryo lya Kabaka, so it's under leasehold. So kati njagala kwogera ku bintu nga 2 oba 3. Bwe tubeera mu real estate tukola ebintu nga 3. Leka nsooke mbuuze. Nakugamba nti no tuyina emisomo 3 mu ssente. Egyo Aaron emisomo 3 ogimanyi? Omusomo ogusooka guli kuki? Make money. Omusomo ogusookera ddala kukola ssente. Multiply money. Omusomo ogwokubiri kukubisaamu ssente. Then save money. Omusomo ogwokusatu keep money, kusigaza ssente. Make, grow, keep. Kati usually real estate omugaso gw'ekyasinze okutukolera. Kutuyamba kutereka ssente. Nti abagagga bonna bakimanyi, abagagga tukimanyi nti ssente kasita obeera ng'ozikoze kwatako portion obeeko wootereka. Okitegeera kubanga ofunamu ky'okubeera mu kikuubo n'obeera nga seefu yo abaana bagitaddemu sales z'olunaku 3 million olunaku n'otunda 3 million 3 million 10 mu nnaku 10 n'obeera n'akawumbi mu seefu. Mu mwezi n'obeera n'obuwumbi 3 mu seefu oba mu banka. Okitegeera gavumenti bw'ekyuka ssente bwe zigwa akatale. Okitegeera ssente bwe zigwa akatale. Walaba ekyali eZimbabwe kyatuuka ekiseera nga weetaaga loole ennamba okugenda oggula omugaati. Ssente zonna zaali zisudde value. Kati abagagga bakimanyi nti olina okuzikwata n'ozigulamu kaakataka. So mu butaka tugenda okugula amataka ekisookera ddala nga tutereka ssente. Okitegeera. So eyo Bible verse eyo gyeri. Bible verse eyo eriki? Eyo etubuulira ddi lwe tulina okugula amataka. Okugula amataka. Proverbs chapter 27 verse 24. I think it's 24-27. Later Bible. Proverbs 24-27. Proverbs 24-27.
Proverbs 24:27. In books, in Proverbs. It's not in alphabetical. Twenty-four. 27. Okitegedde? So ginyonyole 24:27 egamba ki? 24:27 Good News Translation. Bagamba nti do not build a house ansooke ng'ogere mu Luzungu then it's translating in Uganda. So olina ziwaka je Proverbs 24:27 agamba prepare your outside work, make it fit for yourself in the field, and afterward build your house. Kati Abannayuganda bangi mbawulira nti mwewaaneeyo nti omusajja agaggawadde azimbye n'amaka. Munnange bw'ozimba amaka nga tonnaba kutereeza bizinesi oba oli mu buzibu. Kubanga bizinesi yeyina okusooka ekubeezeewo. Kati bo abasajja baawa amagezi ago mu Proverbs bo baali bakimanyi nti omuntu yandisoose n'atereeza bizinesi n'abeera ne living where you earn a living. Osobola okwetuusaako emmere, osobola okwetuusaako olugoye, osobola okwejjanjabisa, osobola olabirira mukyala wo n'abaana, osobola olabirira baganda bo babazadde bo, osobola obbaweerera olyoka ozimba amaka. So newakubadde real estate erimu ownership of property in form of land and buildings, wano ku House of Wealth nzize babuulira ku ownership of property ezikola ssente. Okitegedde? Ezikola ssente. Nze siri impressed by mayumba gammwe ge mugenda zimba nti muyinako simanyi rooms, azimbyeko study room, azimbyeko abakozi we banaasula, ye waasula, boys quarter. Nze ndi interested mu kubeera nga bw'oba ofunye obwannannyini ku ttaka oba ku kizimbe obifunye bikuleetere ssente byongere ku bugagga bw'olina. Era nakola nakola olugero lulamba. House of Wealth tulina proverb namba tugamba tossa ssente mu tulo nga tonnakola ssente ng'oli mu tulo. Okawulidde ako? Tossa ssente mu tulo nga tonnakola ssente ng'oli mu tulo. Kwegamba nali mpa abantu advice nti tosooka kuzimba nnyumba paka ng'osobola okukola ssente nga weebase. Njagala obeereko w'opangisa, obeere nga weebase naye nga ssente ziri eri ziri mu kuyingira. Awo obeera oli kugendo lwa kugenda kugaggawala. Era ne mbagamba n'obbagamba nti wano kampani ezisingawo obugagga, simanyi bamanyi kampani gye bayita Stanbic Bank. Wano simanyi oba waliwo omuntu asinga banka eyo ssente. Terina kizimbe n'eki ekyapangisa. Naye ffe ffenna abafuna bumwana ndaani, ffe ffenna bampale enywera muguwa, be basasula mu Simooni, ffenna tuli mu kukutuka. Buli kati tugamba akezimbe ate kaba kato, namaze omusingi, ndi ku biimu, tugitutte, tugiserese. Omala okukisereka ssente ne zigwawo. Abaana baagala kusoma, mukyala ali lubuto, toyina na za kuzaalisa. Okitegeera? Toyina za kusiba nviiri.
omukyala atandise okufuna ango endala gye bamuweereza okusiba enviiri naye ng'olina ekizimbe kiramba kijjudde store kijjudde library tenaggwa okitegeera. So ffe nga House of Wealth twagala mubeere nga mumanya bino babiyingiramu ddi. Omuzannyo gwa real estate muzannyo gw'abagagga era okumanya nga gw'abagagga gukwetaagisa okubeera nga waliwo enneeyisa n'ennono gy'olina ey'obugagga. Abagagga ffenna twebuuza ekyo kirimu ffe tetumanyi kyova olaba twebuuza tetumanyi bwe tuba tugula ettaka tetulina kye tumanyi. Nze siina kye mmanyi bwe mba ngula ettaka kyova olaba neebuuza paka okitegeera. Naye bw'ojja okugula ettaka ng'oli mwavu era tukumanya kuba gwe bw'ojja okugula ettaka gwe ng'oli mwavu abaavu tebeebuuza omwavu omwavu olukuŋŋaanya akasente ke ngajja ngajja ng'agamba nti nze noonya ttaka noonya mu kibuga abaana nga bagenda ku NASA nga bakola ekyapa nga bakikola mu public land nga bakwata ekyapa nga kya leasehold nga bakiguza ogenda okukizuula nga bakuguza leasehold ebuzaayo omwaka ogwo KCCA eriyita ettaka omwaka ogwo KCCA eriyite naye nga gwe lwakuba olabyemu akazimbe ate nga n'omusajja alina ekyapa noga wano wafuna okitegeera. So tossa ssente mu tulo tozimba nnyumba ya kusulamu nga tonnakola ssente ng'oli mu tulo okitegeera. Ebyo mbikugamba kubanga oli eyo wala nange ndi eno kanjokya bw'oba oyagala olina kujja onkuba engolo naye tosobola kujja. So kati yene essaawa nkuwa amagezi nzirukewo okitegeera. So njagala nkubuulira ebintu by'oyinza okutunuulira. Lwaki real estate? Lwaki omuntu wandigenza mu real estate? Ekisooka, real estate ye bizinensi yokka gye tuyinza okwogerako etamanyi nti economy eri mu buzibu kwegayo esobola okuza esobola okuwooma economy ne bwebambi. Saagala oveewo katumala okujjuzaawo togeza ne weenyenya kukusumira bwereere. Tukomyewo ku mpewo. Jose Basaasira Nakasiita abuuza ekyapa kifaanana kitya. Aaron wano ninawo ku kyapa mpa ku kyapa awo. Temufaayo byonna tujja biyiga mbadde wali ku why real estate. Real estate nnungi okuyingira olw'ensonga nti economy ne bwebambi ebyenfuna mu ggwanga ne bwe biba bibi ne bwe biba biteredde simanyi oyinza okukebera awo olabe economy ne bwebambi economy ne bweba nnungi ffe abadiiringa mu real estate tusobola okugira nga tukola ssente. Ky'olina okusooka okwebuuza nga tonnaba kwakwayalinga ttaka kiri kimu. Ettaka eryo ly'oyagala okufuna lyakukola ki? Ntunuulidde abantu bangi nga mugula ettaka nga teririna kiruubirirwa. Gw'ogula buguzi ttaka olina kuguza ettaka nti lwakuba liri kiipu eruweero n'ogenda n'ogula ettaka
okitegeera lwakuba gwe n'ogula ku ttaka lwakuba liri cheap lyaki lwaki bakuguza eka emu Eruweero lyaki lwaki bakuguza eka 2 obeera Kampala lwaki bakuguza eka 2 Eruweero lyaki okitegeera bw'oba oyagala okugula ettaka ekibuuzo ekisookera ddala lyaki bw'oba tolina ansa ya lyaki togula mbu abamu ku mmwe mugamba tugule ansa tujja gifuna eyo loss kyovula tubamanya nti awo yazze mwavu ayingidde omuzannyo gw'abagagga oyazze mwavu tukulabiraawo gw'ogula ettaka nga tomanyi lyaki mbu gwe ojja kukizuula eri mu maaso lyaki lyakusimba miti bwe liba lyakusimba miti lwaki ogula eka emu lwaki ogula eka 2 lwaki ogula eka 3 golooza osobola okufunamu ssente ng'osimbye emiti mu eka 3 okitegeera bwe liba nga lyakuzimba nga lyabapangisa lwaki bakututte kilomita 15 okuva ku kkubo Kakooza kinoonya tofaayo gula waggulu kebiri take your time so okitegeera kyenkugamba Kakooza agamba nti sebo nze ndi Eruweero nange ninayo jjajja wange goya olowooza osobola okubeera ne monopole y'Eruweero nange ninayo jjajja wange naye bw'oŋŋamba nti njagala kugulayo ttaka nina sooka kwebuuza lyaki okitegeera oba kyenkugamba lwaki nkugamba bwentyo lwansonga nti ettaka gye likoma okubeera away from you wakisaawa anti oyina kebera kibeera mu baasa so tojjayo buli kimu sorry about that so bw'oba okebera so mbadde ndi mu kubuulira nti bw'oba obeera Kampala ne bakuguza ettaka nga liri wala ettaka gy'okoma okubeera ng'oliri wala gye likoma okubeera so hard to monitor gye likoma okubeera so hard to monitor ettaka lyonna mu nsi lifollowinga natural law egamba what you do not use you lose eyo ye natural law okitegeera so kitegeeza ki nti gwe bw'oŋŋamba nti obeera Kampala n'ogenda n'ogula ettaka lingi nnyo e Nakasongola nga kikutwalira ebbanga ddene ogenda okumanya ekiri e Nakasongola kitegeeza nti ojja kuddayo nga waliwo abalimako lumonde waliwo abasulako waliwo abazimbako abalala nga baafudde n'okufa okitegeera abalala nga baafudde n'okufa ne babaziika mu ttaka lyo okitegeera so the very first initial question you have to ask yourself is why am I buying the land or the house oyinza okuba ettaka oli mu ddigula ettaka oyinza okuba oli mu ddigula for construction ngwe yazimbako rental properties oyinza okuba oli mu ddigula ngwe yakuteekako kulima for agriculture oba oyinza okuba oliguze ng'olisuubudde just for sale so eyo ye goal eyo bw'oba tolirina togula sente ogira olinda paka lwe kinaakummuka mu mutwe kubanga real estate bamukoze nga buli lw'obeera nga gwe nnyini ttaka n'ogenda otunda ettaka lyo okola loss ngenda kukinnyonnyola ekyo
real estate bamukoze nga buli lwobeera nga gwe nnyini ttaka n'obeera n'ekyapa n'otandika okukwata ekyapa ky'ettaka lyo ng'ogenda onoonya akigula olina okukola loss. Real estate bamukoze nga bw'oba waakufuna mu ttaka ng'olina kubeera ng'oguze n'obeera n'ekyapa kyo n'osirika obeera n'ekyapa kyo n'osirika. Kati bw'osirika abantu ne bakunoonya. Bwe bakunoonya owaaye muzeeyi gwe nnyini kataka kali ku lusozi nti akataka ako mukaagazaaki ti ati muzeeyi tubadde twagala kugaziwa ono azimbye ate ayagala kugaziwa ng'olyoka okateekako ebbeeyi. Okitegeera? So know the goal. Bw'omala okumanya goal kiba kitegeeza oli set. So ekira kyembanjagala oyige nakikugambye. Bw'omala okumanya goal kyoyagala okukola manya tena the system ey'ettaka eryo ly'ogenda okugula. Kati abantu mwenna njagala okubabuulira nti weewe bambuya omukisa, leka kwekotogera, weewe omukisa, ettaka toyinza ddigula bw'omu. Bwe bali kusanga ng'ettaka bakugamba oligule bw'omu, manya oli mu ddigula ng'omuntu omwavu era bagenda kukubba. Okitegedde? Kasita weesanga mu situation ng'ettaka oli mu ddigula gwe wekka n'omuguzi ng'ali eri nga muli abantu aba mu transaction, igwagula n'atunda nga muli babiri mwekka mu transaction, chances z'okukufera gwagula nnyingi. Okitegeera? Nnyingi nnyo. So weemanyiize nti buli lw'obeera ogula ettaka oligula ng'omuntu omugagga. Omuntu omugagga bw'aba agula ettaka asooka n'ajja n'aliraba. Bw'amala okuliraba n'aga wano we mutunda kyalo kino nga kirungi, erosi waawo aliwa. Olaba bw'ayingizaamu erosi ne munoonya erosi n'ayogerako naye n'amugamba owayimbu bano batunda bano bamanyi. Erosi abo sibalabangako ku kyalo kyange. Diru n'etandika okugenda mu question mark. Olwo omugagga agula. Mwabaavu bwe muba mugula toyagala bantu balala kumanya ku diru yo. Erosi tamanya. Bintu byonna bya kukutundagano mugisayiningira na mu kakuubo. Okitegedde? Ttaka digule ng'omugagga. Ttaka tebaligula mu kyama. Ttaka baligula mu open. Tibwe bakutwalayo nti onaani. Ttaka liri mu open ku lwalyo, teriyo ttaka libikke. Lwaki mwe muligula mu bubikke? Ako wali okeebuuzizaako ettaka libeera mu open. Lwaki mwe muligula? Lwaki oli aliguza mu bubikke? Ttaka linabeera mu open. All neighbors should know nti liri mu kukyusa bwannannyini. Neighbor yajja okuga naye nze ate nannyini gwe mmanyi nga bamuyita Buteera ba Newton ayambala gaalumaaso. Olwo obuuke. Timo Banks agamba after LC n'akubira Newton Buteeraba alaba oba likola business wise. Kati ate twakikyusiza namu nti twalese division number gye bayita wealth acquisition. House of Wealth twalese division number bagiyita wealth acquisition okuyamba abantu okubaguliza amataka. Kubanga ekyo kyetukola kyetuluddemu, tulina team number, tulina ba surveyor, tulina ba lawyer, tulina abantu nga bakola mu lands, tulina ne negotiator. So kyembadde nja okutegeeza nti oligula mu open. So acquisition has goal
olumala okumanya ekiruubirirwa lwaki oligula tena ettaka eryo lyoli mugula lyaki lya liisi lya mayiro lya freehold lya customary ebyo olubimala ng'ogamba nti kale njagala kati usually mbagaye mbu mutunulire ennyo erya private mayiro n'okutunulira erya freehold so ettaka erya private mayiro ebyapa byonna gavumenti ebirinako kopi ebyapa ebyo gavumenti engeri gye kiri nti ebirinako kopi kitegeeza nti omuzannyo guggwera mu lands office so wano mu kugula ettaka wandifubye okulaba nti ekiri ku kyapa kyekiri ne ku ground ekyo gwe toyinza kukimanya waliyo omuntu amala emyaka 4 mu ssomero nga kyasoma bamuyita surveyor so buli lwobeera ng'oli mugula ttaka nga tolina surveyor manya oli muddigula ng'omuntu omwavu ow'emputtu surveyor yalina okulaga nti kino ekyapa bano kye bakulaga eno y'ensonda eno y'ensonda eno y'ensonda eno y'ensonda okitegeera surveyor ekyo yakikulaga amala emyaka 4 mu university si mu secondary si mu primary si mu diploma si mu postgraduate mu degree level ng'asoma okunnyonnyola ekyapa ekiri ku lupapula n'ekiri ku ground kati bw'oba tomukozesa oli mwavu lunkupe oyagala kuyingira muzannyo gwaffe gwa bugagga oyagala okutuvumya so surveyor bw'amala obeera olina okukozesa ze bayita negotiation skills kwe kuteesa okw'ekika ekyawaggulu okufuba okulaba nti bakusalirako bwe bagamba nti ettaka lya bukadde 10 olina sooka kwebuuza abantu bali mu mbeera ki abantu bwe baba bali mu mbeera nga ssente za bbula kitegeeza omuntu azze ne cash gwe kabaka kyandibadde kikolera nnyo singa gw'osalawo ebbeeyi kuba ozze ne cash oleeta cash embeera ng'ebyenfuna abantu bibakubya bwama gwe gwalina cash tebakulimba gwe boss so gwoteesa n'oganze bannaye eno ebbeeyi gye nnina n'osirika okitegeera so baba bajja kuddamu babeere nga bakubira naye senga mubeera mumaze okukkiriziganya kyovola kati ffe nga house of wealth ekyo tukikolera we are skilled negotiators obudde bwonna tubumala twogera so tumanyi naawe salako mu byettaka tebagamba bugambi naawe salako oli naasalako waliwo points nyingi liyinza okuba weriri wa lutobazi n'omunnyonnyola nti naye awo wansi anaazimbawo alina okuteeka ssente nnyingi mu musingi liyinza okuba ettaka weriri ku lusozi bweriti nga bw'obeera ku lusozi olaba ennyanja kati gwagula oyinza osanyuka obusanyusi wano nga wakabi ngenda bandi ku lusozi ne weerabira nti kasita ettaka libeera ku lusozi lirina okugradingibwa okusasula grading ejje batemeeteme ogradingibwa ezo ssente oyinza okugula ettaka nga wafaanana bulungi nnyo naye ng'awo wansi waliwo olwazi okola omusingi ku lwazi nga balina osooka obomolawo kati ebyo byonna okitegeera ebyo byonna bye tukozesa mu negotiation naye ezo facts gwe bw'oba tozirina n'ojja buzina kikutiya ky'ekyensimbi oga nze nakubye ekyeyo kyange nze sente zange zizino nnina noonya ttaka mulimpe liriwa ye nga tepopopapacwa bajja kukukuba ku mutwe so pulaani ebeera nti wandifubye okulaba weebuuza kati kasita omala okunegotiatinga ne mukkiriza ebyo bye mukkiriziganyizaako nga twogera bwogezi waliwo omuntu amala emyaka 5 mu ssomero okubiteeka ku lupapula oyo bamuyita looya naye mmwe temubakozesa
mukola sente zammwe ne zibamenya ne mutakozesa bali abamala emyaka ena nga basoma okutaputa ebyapa ne mutakozesa na LC ne lawyer ne mutamukozesa. Lawyer yayinza okuwandiika ebyo bye mukkiriziganyizaako mu kamwa n'akwata emboozi eyo yonna n'agitaputa ng'agissa ku lupapula. Kati bw'oba tokozesezza lawyer era ettaka oba oliguzenga mwavu lunkupe. Okitegeera obeera lunkupe nze sifaayo oba olina ekibokisi kye kya ssente nga ziri miliyoni 15 oba 3 oba mwavu kuba obugagga buba wano. Lwaki bagamba a fool and his money are soon parted. They do not care about the amount of money. Abangereza bo bagamba bugambi a fool and his money are soon parted. Okitegeera nti omugwagwa ne sente ze bayawukana ku speed gy'otayinza kumanya. So olugero lw'abazungu lwo n'okuvuma luvuma naye nze ate saagala kukozesa kivumo nze nja kugamba nti toli mugwagwa oli mwavu. Okitegeera so olina okunoonya omusajja eyamala ku university emyaka 4. Okitegeera emyaka 4 omusajja yamala mu university emyaka 4 n'agenda kweyolisa omwaka mulamba n'ataputa bye mwogedde n'oyo atunda n'abissa ku lupapula. Kati usually awo mujja genda mu transfers. Okutransferinga ettaka kintu kyangu nnyo nti waliwo gye bayita stamp duty. Engeri gye kiri nti ekyapa ekyo kiterekebwa gavumenti erina okuggyako omusolo gwo gujjira mu format ya stamp duty. Stamp duty etera kubeera nga 1.5% of the value. Kitegeeza nti bw'ogula ettaka obukadde 10 ettaka bwe libeera ne value ya bukadde 10 gavumenti erina okutwala omusolo gwa miliyoni 1 nga doza miliyoni ng'emu n'ekitundu 1.5%. Bw'ogula ettaka lya miliyoni 2 1.5% gye mitwalo ndowooza nga 3. 1.5%. Okitegeera actually buba ndowooza obukadde nga 3 eri miliyoni 2 kubanga 1% otta 0.2 yes giba mitwalo 3. 1.5%. Bw'ogula ettaka lya bukadde 5 obeera olina okusasula emitwalo ndowooza nga 75. Yes ndi mukunyigamu wano. Bw'osasula ettaka lyo bwe balivaluinga nga baliguziza miliyoni 5 gavumenti ekutwalako omusolo gwa mitwalo 75. Lawyer ayinza okuggyako emitwalo nga 3. Okutambula okwo n'embeera ya Uganda nga bw'ogimanyi ettaka eryo liyinza okumalako akakadde nga 1.5 mu transfer n'ofuna ekyapa nga kiri mu mannya go. So that is acquisition. So olumala acquisition ng'oba omaze ggula ttaka oba ggula nnyumba ekiba kiddako is to run the business ubeere ng'osobola okukolayo kokka ssente. Okitegeera bw'oba oguze abantu mba advisinga nti buli lw'ogula ettaka kyandibadde ofuba okulaba ligenda kuba likolera ssente. Buli lw'ogula ettaka wandifubye okulaba ogenda dijja mu ssente. Either otunuulidde ekifo n'olaba nga ekifo ekyo kigenda kukula n'ogamba nti kooligule oba oguliddeko akayumba nga abantu bagenda tandika okukapangisa n'ogula akayumba nga abantu bagenda tandika okukapangisa. So usually bw'oba oguze kayumba obwedda njogera nnyo ku ttaka kati kankubuulire wano bwe tugenda mu running. Bw'oba oguze kayumba nga kakupangisa ebintu 3 bye njagala obeere ng'okola. You will first of all have to renovate. Renovate kwe kujja n'otunula
n'okajja ku mutindo gw'okasanze n'okasitulamu. But there is refurbishing. Rehabilitate. So akayumba ako ojja kasanga mu level waliwo omutindo gw'ojja okasangako naye olina okukayamba n'okakyusa n'ositula omutindo gwako so that you will do by renovation. Oyinza osanga toilets nga ziri mu mbeera mbi n'ozitereeza. Oyinza osanga amadirisa gali mu mbeera mbi n'ogatereeza. Kikomera kizeemu lwatika n'okitereeza. You have to renovate. Naye teweerabira nti buli lw'omala okurenovatinga akabeeyi kajja linnyamu. Bwe baba babadde balina kusasula $40,000 bw'orenovatinga oyinza osaba $45 kuba oba okawadde face value. Ekyo kiba kikukolera gwe nga landlord. Olumala okurenovatinga tugambe abantu obajjeemu, you have to promote. Olina okulanga akayumba nti kakalu abantu bajje. Ekyo kintu kyakubiri. You renovate, you promote. You renovate, you promote. Okawulidde ako. Olumala ebyo, you have to screen tenants. Mwe mwenna abalowooza nti mujja kugula buguzi ojja genda ozimba apartments oba otekewo ba tenant otekewo abapangisa. Yogera nnyo school ya. Waliwo client yajja ng'agamba kale wozimba rentals abakazi tebabawa kitiibwa mu kudimandinga kyo kisolvinga batya. Okay, njakigezaako okukiddamu. So mbadde njagala kugamba nti business eya rentals bw'oba gy'olimu nga you've bought then you've renovated, you promote, ekibeera kiddako ku screeninga. You have to screen clients. Abantu batenanti abajja okusula mu nnyumba yo tokolanga ensobi n'ofuba olaba osuzaamu buli kika kya muntu. Eyo si business ya real estate. Olina okutagetinga n'oga nti obuyumba buno mbutadde ku mutindo nga bw'abantu ba mu office. Era oli kastajja buzzi nanti n'omubuuza okola ki nti nze ndi ntunda dduuka oga okay otunda dduuka kale nja kuba nkuyita kuba gwe wasazeewo ennyumba yo ebeeko ekika ky'abantu abagendamu. Mugenda ne mussa abantu mu mayumba nga temumaze bascreeninga. Mwe balandlord mwe mugenda okufiirwa. Ojja kuvaayo ng'omuntu teyalina culture ya class. Wateekamu butaapu bwa malidaadi, wateekamu zihiita za malidaadi, wateekamu ebintu ebyo bya malidaadi. Omuntu oyo nga teyalina class ajja kuba ayuza buyuza. Ono ogenda omugoba mu nju ng'olina okukola renovation endala nga osasula almost rent we yenna gwe yakuwa. Okitegeera rent we yenna kyova olaba olumala okubeera nga ennyumba ogirina n'ogipromotinga wandibadde obaako ekika ky'abantu boonoonya. Nina eyo yonna gye mbadde njogera ne balandlord nga yagamba nti nze abantu nga babba oba Southern Sudan nti nze sibaagala lwakino na kino. Okitegeera. So olina okwebuuza n'omanya lwaki ebika by'abantu abamu tebabyagala mu mayumba n'olaba oba okisobola. You screen the tenants. That is running. Waliwo wanaabuuza how much money do I need to construct 2 single rooms? Buno obw'ekivubuka. Waliwo ekibuuzo ekirala ekyabadde wano waggulu. What if I buy nga I know in the long run I'm going to make profits? Of course, in the long run you will have to make profits. In the long run, real estate egende accumulating egende ko. Naye kati tolaba nti nno bw'ogu kati kanku ekyokulabirako
bw'ozimba ennyumba ennyumba z'abapangisa tugambe nga 3 n'ozizimba bulungi n'ozisereka bulungi n'oziwa finishing nnungi ne zigwera mu miliyoni tugambe 15 kuzimba n'oteekako n'ettaka lya bukadde tugambe nga 4 ennyumba eyo eba emalidde mu miliyoni 19 naye rentals ezo 3 bw'oba ozipangisiza abantu ne babeera nga bakuwa emitwalo 55 abantu abo baba bagenda kukuwa miliyoni 1.5 miliyoni 1.5 omwaka zinaba miliyoni 18 okitegeera miliyoni tekisoboka kubeera nga ennyumba zo bazisuzeemu omwaka mulamba nga ziri full kwegamba oba wa mukisa nnyo real estate si bwatyo bwakola tenant ajja kubaamu aveemu wayitewo emyezi ng'ebiri omulala ajje oli aveemu wayitewo kati wakati awo oyinza okufiirwamu kye bayita occupancy okakana ng'ennyumba zo zibadde occupied by 70%. So kitegeeza nti newakubadde bw'obalamu obuyumba buli 3 bakusasula emitwalo 55 ye miliyoni 1.5 buli mwezi gy'ofuna omwaka ze zandibadde miliyoni 18 olina okuteekamu nti bajja kukukubira essimu tooyi yamenyese tooyi yajjudde ebbaati litonya omwana ayasizza endabirwamu oba alina kyamogodde ng'olina okitereeza kwegamba geeti yabonyeebonye ng'olina okubitereeza kati ebyo bijja ne birya mu magoba ago kyova olaba nti eno ezandibadde nga miliyoni 18 ozibaliranga ku 70%. Okitegeera toyinza funa 100%, toyinza funa miliyoni 18 zonna, oyinza funa nga 70%. Kitegeeza omwaka ennyumba gye wazimbira miliyoni 15 n'ogula n'ettaka lya miliyoni 4 omwaka olijjamu miliyoni 12.6. Kitegeeza ki nti weetaaga emyaka emeka okujjayo obusente bubwassaamu? Weetaaga emyaka 15. Bw'okwata miliyoni 19 1.5 ky'ozimbyemu ennyumba ezo ennyumba ezo units 3 nga ziri 2 bedroomed, units 3 ziri 2 bedroomed ziyinza okulyako obukadde nga 15 bw'ozizimba ku mutindo omulungi. Then nojja n'obeera nga n'ettaka waligula miliyoni 4 ze miliyoni 19. Tubaze nti buli nnyumba eyo okusinziira mu kifo mweri eyinza okuba ekuwayo emitwalo 55 kekamu ekitundu. Omwaka zandibadde miliyoni 18 naye batenanti abamu boosa ne bagaana osasula n'obafulumya ne bayingira n'okola otya n'ojja n'otereeza taapu n'otereeza ebyamasannyalaze agasootinze. Mu kifo kya miliyoni 18 oyinza okumaliriza ng'ofunye miliyoni nga 12.6. So miliyoni 12.6 bw'oba z'ofunye omwaka kikwetaagisa emyaka 15 okujjayo obukadde 19 bwe wassaamu. Ekirungi ekibeerawo mu real estate nti newakubadde kikutwalidde emyaka 15 to break even, ennyumba ye ebeera erinnye mu value. Ennyumba eya miliyoni awo property ye ya miliyoni nga 19 eyinza okuba ewezezza mu myaka nga 15, eyinza okuba ewezezza nga kati eri mu miliyoni nga tugambe 6 oba 7. Eba eyongedde ku assets zo, eba eyongedde ku bugagga bwo. Bye birungi bye nagambye bye tuyinza okufuna mu real estate. Naye olaba nti myaka 15 obukadde 19 bubeera butudde bwe buti nga bulinga almost obwebasse, kwegamba cash obeera omuwaddeyo. Kye nabadde njagala okwongerako awo okunnyonnyola, nadde njagala nkugambe nti bw'oba olina kizimbe nga kyoguze oyinza okusalawo n'ogamba kwokiweba property manager. Wabeerayo abantu nga bo Katonda yabakola nga bamanyi okubanja nga basobola okubanjiza abapangisa, ate nga ssente ezo ze babanjizza bajjako percentage ne beesasula. Ssente ezo ze babanjizza bajjako mu percentage eyo ne baddaabiriza. Kati kitegeeza nti awo kiba kikukolera kuba oba tojja luluma mutwe. Awo omutwe oba oguwaddeyo guleme kukuluma ng'ogamba bugambi nti nze buli mwezi nsuubirayo akakadde 1.5, nze wano bw'ondeetera tugambe akakadde 1
mu emitwalo 10 nze siina buzibu kenjagala ku akawunti buli mwezi bo ne babanja abapangisa ne bajjanjaba ebizibye batereeza ebyonoonese awo toluma mutwe naye abantu abalala bangi muzimba ne mutafaayo ku ba property manager ne mwebanjiza ne mwetereereza tekyandibadde kibi naye mubeera mugyeewo kye bayita passive income omanyi real estate eno ewooma nnyo nga ssente zijja almost olina mutulo bwe nga ne buuba weebase ssente zisigala zijja bw'oba tukozesa ba property manager manya weetegeka omutwe gugenda okukuluma kubanga ekizimbe kibeera kyetaaga maintenance kubanja kugoba monitoring obeera saawa 8 weebase nga bakukukubira owaayi bano baagala kusenguka ng'atulyoka ovuga ojja obalemesa okusenguka kubanga obabanja emyezi 6 obitegeera so kyova olaba nti bali abagezi kye bakola y'olumala okukizimba ng'akiwa ba property manager so njogedde ku how to acquire how to run njogedde nnyo ku bizimbe ng'oguzeeyo akataka ng'ate kaliko ennyumba z'abapangisa nyiza kusembana maybe how you can prosper engeri gy'oyinza okuprosperinga mu real estate nti embeera y'abantu bw'ebanga eri mu kubanyiga ng'embeera eri mu banyiga abantu nga tebalina ssente olina okujja awo wetugulira abantu bwe babeera nga bakaaba nga tebalina ssente awo wetugulira kubanga embeera bw'eba eri mu kubanyiga awo wetugulira kyokka abantu bwe bajja ne bagamba nti embeera kati tekyanyiga abantu balina akasente awo wetutundira ezo zisaiko ebbiri zembadde njagala oyige mu real estate saiko bbiri ng'otunuulidde economy n'ogisoma bulungi abantu bwe bakaaba obwavu ebitera okubaawo banka zibeera zinyeenya abantu so awo wetugulira nga banka zinyeenya abantu ng'ebintu bibabonyaabonya awo ng'abantu bakaaba embeera awo we bagulira that is when you buy kyokka abantu babaga nti kati tuteredde ekonome yaffe eteredde dola esiringi ye Uganda eteredde sente zaffe weeziri awo wetutundira naye mwe abasinga obungi gwe kasita ssente zo ziwera ng'ogaba mpa ettaka kasita ssente zo ziwera ng'ogaba kanzimbe you have to really plan kenyinza okusembyayo kino kyengenda okusembyayo nti sente zexistinga sente ziringa bwolaba matter. Pause. What is matter? Matter is anything that has weight and occupies space. Abantu bagambe yongera ku ddoboozi. What is matter? Matter is anything that has weight and occupies space. What are the states of matter? Liquid state, gaseous state, and solid state. Perfecto. Owulidde bw'atugambye Aaron, matter is anything that occupies space and has weight. Matter existinga mu bika bisatu, mu liquid nga amazzi, mu solid nga glass, ne gas nga bwolaba empewo. Kati kankuyigiriza akagambo akantu mu real estate kenjagala oyige. Sente bw'oba ozirina mu cash, that is liquid, ziba mu form of matter ey'amazzi. Era sente wano mu Uganda nze nasooka okubuusa abantu ne baga sente zeeyisanga mazzi. Nenkyogera ku CBS ne kikwatayo ne bakiranga nnyo. Sente zeeyisanga mazzi, zitonya, ziyiika, zikulukuta. Kyovula tosobola beera n'akamitwalo 5 n'okakwata. Kayiika, okaguzeemu airtime, kayiika, okalinyeeko boda, kayiika, okaliddeko ekyemisana, kayiika, bakusaze ensawo. Sente zo eba ziba ziyiika.
kati abagagga kye tukola tukwata ssente ezo mu fomati y'amazzi ne tuzisaako mu solid form, tuzissa mu solid nga tugula amataka oba ebizimbe. Awo omuzannyo gwa ssente we guli. Olina okutambula mu nsi muno ng'obalansinga nti olina cash ng'olina ne solid. Olina okubeera ng'olina liquid ng'olina ne solid, ng'olina liquid ng'olina ne solid, ng'olina liquid ng'olina ne solid. Buli lwogeza n'osiifuba okulaba n'olwana nnyo n'okendeeza liquid, mbu lwakuba oteeka mu solid, oli mu kuzimba makalina, oli mu kuzimba biki, ssente zonna liquid n'omwemalako n'obeera ne solid mungi. Munnange omaliriza ogenze mu banka ate oteekeyo solid, banka ekuwa liquid. Laba banka bwekuwa liquid ate solid ono n'atakuyambako kuleeta ku liquid mulala, nyumba tennaggwa, temuli bapangisa, tumaliriza wagenda mu gas nga waggwawo. Newton Buteraba, House of Wealth. Tubaagala nnyo. Omwaka guno gwonna tubasavinze nga tuli ku plot 23 Kanjocha Street Kamwokya, ne tulina announcement gye tugenda okukola. Tugenda gikola sis kugundi ejja. Yeah, tulina announcement gye tugenda okukola next podcast ku Saturday. Next Saturday tugenda kukola ki? Next Saturday nja kwogera ku kyeyo. So abali ekyeyo ng'otulaba, tegeeza omuzukulu, ategeeza omuzukulu, ategeeza omuzukulu. Tujja kukola announcement egy'okubanyumira ennyo gye mujja okwagala. So tubadde twagala mubeere nga mukimanya nti House of Wealth tubaagala nnyo. Kyova olaba ffe tussaawo ne tubaweereza, ne twefiiriza abantu ne batulabako emipiira, ne tusigala nga tukyabaweereza, ne festive season ne tuweereza. Musharinge vidiyo eno. Nze okukubuulira ebyamagezi neeyongera kufuna mikwano, neeyongera n'okumanya. So naye weeyongera okumanya, yongera okuyamba abantu abalala bamanye ng'obabuulira. Real estate munene toyinza mumalayo nadde njagala n'okuteekamu ebibalo okubayigiriza how leverage operates, naye nendaba nga kijja kuba kiwanvu nnyo, ebeera lesson nene ng'ate mbeera njagala muyige. So kyenja okukola, njagala mukimanye nti tujja kuba tuteekayo lessons. Tugenda kunoonya ekifo we tujja okusomesereza abantu tubeere nga tusobola okubawa emisomo egirimu kuli okubala kwennyini. So mwebale nnyo kumpuliriza, mwebale kuba baakabi. Ndi noono omusajja muto wange, bangi nnyo bagamba nti mutabani wange gyoweera nze nsobola okuzaala ekimenke ky'omwana. So musharinge video yaffe, Mukama abatukuumire. Mukozese House of Wealth. Bw'oba oyagala okugula ettaka osobola okugula ettaka through us. Bw'oba oyagala okugula ennyumba osobola okugula ennyumba oba ekizimbe through us. Bw'oba oyagala okuzimba construction, you can construct through us. Currently tulina abaclient babiri betuli mu kuzimbira, mwenna muli ku kyeyo. Tuli mu bazimbira twabakaka, tuleme bazimbira nnyumba za kusulamu kuba twasooka ne tubabuuza oba mulinayo ez'abapangisa, ne tusalawo tusooke tubazimbire ennyumba ez'abapangisa. Mwebale kuwuliriza advice yaffe, kye tumanyi nti Mukama ajja bayamba nnyo okufunamu. Tuyina amazima kubanga ate ffe tuneekwekawa. Newton tayinza kudduka, Newton oba House of Wealth tuyinza kudduka na ssente zo kubanga mbeera nja kubeera ku TV, nina obeera ku NBS, nina obeera ku NTV, nina obeera ku BBS. House of Wealth yatandise n'okuwandika mu Monitor newspaper buli Lwokubiri. So mutandika okugula Monitor newspaper buli Lwakubiri, mulimu article nga njogera ku bya ssente. House of Wealth, mwebale kubaawo, Mukama abankumire. Bye bye.